Namutiko Wenkuba abadde mu kibuyaga w'amaanyi Alese Abatuze Bekalakasiza bukoma nsimbi nga bamwasimula bugolo waliwo enju ezigudde n'ebirime ebyonoonese. Omusasi waffe mu Baraka Sebuufu Junior ali bukoma nsimbi. Ezimu ku nyumba z'abatuuze ezitikuseeko obusolya kuliko eya Namwandu Kontoni, eya Nakanwaji Florence, eya Tebesugwa, eya Mukyala Nabukalu n'endala, ng'obusolya n'ebisenge bisigadde ku ttaka. Wabula ennyumba zokka size ezigudde, abatuuze batubuulidde nti n'ebirime nga kasooli, muwogo, ebitooke n'ebirime ebirala byonooneddwa kibuyaga. Babadde tatwetuuka wakati awo genda okulanga kibuyaga agugumuka nga akasolya kavaako nga kagweri, na naffe tufulumamu nga tudduka mu banneyiba, naye akasolya nga mukakubutuseeko ne kagwa mu kkubo. Alitusaba buyambi eri gavumenti atuyambeko, naddala nze nimukazi munaku, n'ennyumba baali bampa banjazika kubeerawo kati sina wenteeka baana, ndi wano mu bbanga n'abaana. Era kati ndaddewo nsimbyewo kitundu baani nsobole okwebakirawo n'abaana. Kinajjukirwa nti Suzoni y'enkuba eno yennyini era abatuuze mu kabuga k'e Butenga okumpi ne Kabijja ono baakosebwa nnyo kibuyaga ne muzira, era ku olwo ne poliisi y'ekitundu yasigala ku ttaka ng'abatuuze abo nabo bakyalajana nga baagala obuyambi. Nalule Gertrude nga ye mukiise wa Butenga Town Council ku lukiiko lwa disitulikiti atubuulidde nti ye ne munne bwe bakiikirira ekitundu kino bagenda kutwala ekiteeso mu lukiiko lwa disitulikiti okulaba nga disitulikiti eteekawo ensawo y'ebigwa tebiraze. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebuufu Junior, ndi bukoma nsimbi. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'eggombolola eyamumyuka wa Kiso Akiriza mu Kiibi Sserunjogi mwennyamivu olw'obugayaavu obweyongedde mu bazadde, ng'abaana bakomawo waka mu luwummula oluwanvu ng'ate abazadde bo tebalina budde bwabwe. Ono agamba nti kino kyeyolekera nnyo mu kiseera ky'omuggalo gwa Lumiima Mawuggwe, ng'abaana bangi baasoba n'abamu ne bayiga emize. Mumyuka mu Kiibi Sserunjogi abadde omugenyi omukulu ku mukolo disitulikiti ye wa Kiso ng'eyita mu kitongole ky'ebyenjigiriza mu kwekuliza olunaku olw'omwana omuwala, era bw'atyo n'asaba abazadde bayambe eggwanga nga bakuza abaana be baneeyagaliramu. Abalala babakaka bukasa okudda mu masomero, so nga ne ku mulundi guno kikyakolebwa kinene nnyo okulaba nti abaana abo babayisa mu kubuulirirwa okulaba nga baddayo ku nnomo kwe baali. Ekitali kyangu, n'olwekyo twagala okukuutira abazadde nti abaana nga bazzeeyo okitwale nga kya nsonga okufaayo okubuulirira abaana bammwe. Abaana mubatuuze, mwongere nnyo okubabuulirira kubanga gye bavudde mu masomero. Abasomesa bamaze okola ogwabwe, kati kisigadde eri bazadde nammwe mukole ogwammwe. Ekirala nti muteekeeyo nnyo obuvunaanyizibwa nga bwe mubuulirira abaana ab'obuwala. Abaana bwe muzaala tebuzaala baabuwala boka, muzaala n'ab'obulenzi. Nanvunaanwa Samalia akulira ekitongole ky'abaana abaliko obulemu n'okusoma kwabwe wa Kiso, ng'ayambibwako aba site savers okukumaakuma abaana bano abaliko obulemu, agambye nti enteekateeka eno bagirinamu essuubi mu kubayamba okujjayo n'okutegeka abaana ab'ekika kino. Chovola ba nti site savers yatadde mu Kiso district sente abaana bano tubaleete basanyuke abawala bategere nti nabo balina omugaso. Babaana ababadde mu kujaguza kuno bagambye nti bazadde baabwe obudde babawa butono ddala bwe batyo ne batateekebwateekebwa bulungi. Abaana bano baweereddwa omusomo ogukulembeddwa Margaret Sempala nga yakulira abakyala mu ggombola ya Mumyuka wa Kiso, era ono abasabye babeere bawulize, beefuge, baleme kumala geesiga muntu yenna, bamanye n'ebyo ebinaabayamba okuba abantu balamu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, kilabu y'omupiira ya Bournemouth The Cherries ekukyangira mu liigi y'ababinywera eya Premier League e Bungereza eronze Paulo Gary O'Neill ng'omutendesi waayo omuggya ku ndagaano ya myezi 18. Paulo Gary O'Neill ekiseera ekiyise abadde akola ng'omutendesi w'ekiseera, mwatandikidde kilabu eno emipiira 12 era mu ndagaano emuweereddwa muteekeddwamu akakwakulizo okujongezaayo omwaka omulala gumusinga n'aba akoze bulungi. Ono azze mu bigere by'omutendeesi Matthew Scott Parker eyagobwa ku mulimu guno mu mwezi ogw'omunaana omwaka guno. Bournemouth esobodde okwangula emipiira ena naye gwamalirira emirundi ena n'ekubwa emipiira ena, ng'erina omutendesi w'ekiseera ono kati afuuse omujjuvu Gary O'Neill, era mu kiseera kino ya 14 ku kimeeza kya ttiimu 20.
amawuliro okuva ebweruwe gwanga gakutusibwako Romani Tiles amabati goserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangala ne kitabikanga kyanjawulo nnyo gakolebwa Uganda Bati ngera bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ngochamide kuwe Masaka we mufunire empereze z'omulembe zoneze bya hoteli naka mwenyu mwenyu esimu 0550 598 0 emu. Okwekalakasa kwongedde okusaanikira ebibuga bya China ebyenjawulo nga bannansi ba China bawakanya emiggalo egitaggwa egyalumiima mawuggwe era kaakano eddoboozi boogeza limu lyokka nti President Xi Jinping bamukooye alekulire. Okwekalakasa kuno okwatandikidde mu kibuga Zhengzhou kaakano wowulirira bino nga kusensedde ekibuga ekikulu Beijing n'ekibuga eky'ebyobusuubuzi Shanghai gye kuvudde ne kusaanikira ebibuga Jian, Chengdu, Wuhan, Nanjing n'ebibuga ebirala bingi. Okwesula mujuluma okwengeri eno kuzenga kyewuunyo era nga tekusuubirwangako tiddala kuyinza okuba China ensi kirimaanyi ate mmo mu kufutya nk'eddembe ly'omuntu ng'enfunda zonna buli abalina kye beemulugunyako lwe babadde bavaayo okwekalakaasa babadde babajjirayo mmundu na migo. Wabula okw'omulundi guno okulimu ebyewuunyo by'amaanyi nga bitundu ebyenjawulo poliisi yegezezaako okwanganga abeekalakaasi ebintu birabika ng'ebigiremeredde abantu bongera kweyiwa ku nguudo China bagamba enkola ez'okwewala mu lumiima mwogwe bazikoyedde eddala nga bagamba zibalemesezza okuba n'obulamu obutegeerekeka ebyenfuna byabwe bifutyankiddwa ebitagambika emiggalo bagamba bagikooye ekiba kibe ensi yonna baagala eggulwe. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited abakwete dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0 musambu musambu satu musambu musambu atano mwemu 0 satu. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Bugirimaani y'ensi esinga okutunda emmotoka ennyingi ku katale k'ensi yonna ng'ezijjamu obuwumbi bwa ddoola 142 buli mwaka. Japan yaakubiri emmotoka ezijjamu obuwumbi bwa ddoola 98 zeetunda katale k'ensi yonna. Amerika yaakusatu emmotoka ezijjamu obuwumbi bwa ddoola 56 so nga Mexico yaakuna emmotoka ezijjamu obuwumbi bwa ddoola 50. Canada yaakutaano obuwumbi bwa ddoola 42 bwejja mu mmotoka zeetunda katale k'ensi yonna. South Korea ya mukaaga bubiri gi ya musanvu ate Bungereza eri mu kyomunaana mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Bassa.